Omulabirizi w'emitiyaana Bishop Stephen Kazimba asiimye omukulembeze w'eggwanga olw'okudduukirira omulimu gw'okuzimba ekkanisa y'abakristaayo, omulimu ogulabika nga gubadde gutudde bannannyiniyo mu kifuba. Pulezidenti yawaddeyo obukadde bw'ensimbi 5 ate mukyala we n'awaayo akakadde k'ensimbi okugulamu amabaati ekkanisa y'e Madudu mu busumba bw'e Namataba mu Busaabadinkoni bw'e Lugazi mu bulabirizi bw'emikono esobole okuserekebwa. Ensimbi zino zeetikiddwa omulabirizi Kazimba bwe yabadde agenze okukwatiza awamu n'abakristaayo b'ekitundu ekyo mu katale okusonda ensimbi eziwerera ddala obukadde 16 ekkanisa okubaako w'etuuse. Omulabirizi yategeeza abakristaayo abadde balinze okusaba nabo n'atasobola olw'okusaba ne kukulemberwa Ssaabadinkoni wa Lugazi, Canon George William Kityom. Asabye abakristaayo buli omu okukwata ky'abasobodde akiweeyo omulimu gw'okusereka n'okumaliriza ekkanisa gugwe bulungi. Kati bo be banaatubuulira ebbaati lya 220 gokka gakusitusawo otudde. Mukama yeebazibwe. Ngobayole emiki? Nga towalirizibwa. Nga towalirizibwa ate nandikoze ntya? Oluvannyuma omulabirizi Kazimba abeegaseeko wakati mu nkuba ebadde etonnya ng'olumwaniriza omulimu gw'okusonda ensimbi ne gugenda mu maaso. Ayimiridde obukulu bw'eggwanga n'abatumira n'ampa obukadde 5 cash. Ne maama Museveni n'ansika mu ngalo ne gawe bali kubuulira n'ampa akakadde kamu kale. Ba MP nabo ne beekolamu amulemu ne bampa akadde kamu mw'emitwalo 8. Abantu bangi bawaddeyo ensimbi nga buli omu bw'abadde asobodde ng'eziwerako zisondeddwa. Omulabirizi era akuŋŋaanyiza ensimbi endala okuva mu mikwano gye gyonna ng'awamu akuŋŋaanyiza obukadde 11. Akavuwa gato akendese wano kabadde mu miliyoni 11. Obugalo bannange! Akulembeddemu okutunda ebintu okubadde embuzi, amatooke, ebikajjo, muwogo n'ebirala nga mu bino era omulabirizi akuŋŋaanyizaamu ensimbi eziwerako. Oluvannyuma akulembeddemu okulambula ekkanisa ezimbibwa n'agisabira n'asuubiza ng'omulimu bwe gujja okugwera n'asima abali mu mulimu guno. N'omukisa ogutaliiko buyiniko ogwa kitaffe omwana omwemutukuvu gubakuume guleme okubavaako kaakano n'emirembe egitaggwawo. Amiina. Lw'olusirika lw'ababaka ba NRM lwakomekerezeddwa olunaku olw'eggulo era Pulezidenti Museveni yalamuzizza ababaka ffaamu ye nga yabatambuza n'ababaka mu lentuyo. Bano buli omu yamuwadde ente. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire nno Club Kedde TV.